getufuna getwafunye galaga gagamba ennaku 3 emabegako Balamu yalabibwako mukomera e Masaka baganda baffe Akireewo gye bali ne Gaddafi emirundi wajinda aba age esatu era ng'ogusembyeyo gwabadde gwa lunaku lwa Kosajjo. In fact it was on Tuesday. Info gye tufunako okuva munda eraga nti Balamu ogenda mukomere Masaka tiyagenda sisinkana Akireewo, tiyagenda sisinkana Gaddafi, wabula mukomere Masaka waliyo abakalamoja babiri be bakwata ne babajje kalamoja ne babaleta mukomere Masaka nti babasanze ne mundu. Era abasibe bano batugamba Balamu be yabadde asisinkanye mukusisinkana abasibe bano nga baagala bateme bakkirize eddiiru babatebolingidde eddiiru nti bagenda ku konfesinga bagambe nti emundu ze babakwata nazo babadde bakolagananga n'Akireewo ne Gaddafi. Obibulidde ate nga ono omukulu Balamu Balugahala era y'omuntu omu gwe twawulirako ali omusajja mukulu Sanya nga amulumiriza ye ne full figure nti be bagendanga mukomera okubanga baperereza nti bakkirize nti bazza emisango babate oba kyekyo bagaane basigale nga bakola ki nga basibwa. Kyeva olaba nti tukyalinayo abaana nga Bamachate Yasin Sekitoleko abaagaana okubanga bakkiriza emisango era ne basigalayo, naye ate bano abaasalawo ne bagamba nti munange oba oliawo okufuna freedom tulina okubanga tukkiriza bebawalaba ebyavaawo. Era munange tetukoma kwoyo ndabye omusajja mukulu Teacher Fred Kajubirumbuye naye alese updates endala era zikwata ku mukulu ono kennyini Balamu Balugahala pulaani zaalina okubanga asibisa abaana nezo ezaalimu kubanga akola ku baganda baffe abo abali omukomera essaawa ya kakati. Mbalamusizza ku bannayuganda bannange mwena gye musinzira okuli akatambi kano ka nsibeti muli bulungi. Ya nzize kipayopayo kawungeezi kano olunaku lwa 4 ennaku z'omwezi 27 ezakonka ku mwezi ogwokusatu gw'omwaka 2025. Yabule mbazize bwe nti mbasobola kujja kola live ng'enkya nayo live endala balina okukola ka video akampimpi okubategeeza ebigenda mu maaso okubiziiza nga tebinnabeerawo. Kale omanyi tugamba nti okugema kusinga okuwonya. Njala mutambuliza akatambi kano katuuke ku mukulembeze, katuuke ku bakomredi mwenna ne ba foot soldier saako ne family za ba foot soldier bonna naddala family ya mukamo ya muganda waffe Akireewo Kivumbi, Smart wa Bobby saako ne General Gaddafi ne bakomredi balala bonna bali mu dwaliro abali mu komera ali Masaka gye baasibibwa. Nga mukimanyi komredi Akireewo Kivumbi, Smart wa Bobby saako ne Gaddafi no musumula wokuna bateekebwa mu nkomyo oluvannyuma lw'okugulwako emisango egy'obufere nga gyakumibwamu omuliro akabinja ka Dealers Association aka Mathias Mpuuga Nsamba ne banne nga baagala okukendeeza ku security ya pulezidenti n'ekigendero ekyokuteekawo ensasagge nga tulinganga tulina olutalo ku bbo oluvannyuma lw'okukomyawo emisango egy'ekiyaayi egyaliwo ndowooza omwaka gumu n'ekitundu emabega President Yoweri Museveni bagenze kuziika mukwano gwe mwami eyali ow'ettutumu ennyo mu ggwanga lya Bungereza naddala mu kusaabaza ebyokulya ebbijja Uganda n'obitunda mu ggwanga lya Bungereza. Omwami yafa bwe bagenda omuziika n'obwakavuvungano bannamawulire bagamba nti baakono baggyibwako ebintu. Njagadde bbazeeyo katono otwogerera essaawa zino abaganda baffe abali mu kkomera baasibwa oluvannyuma bagulako emisango naye nga n'obujulizi tebuliiwo. Abagulako emisango namaa ne beewakana nti bo emisango si baagibagulako ate kigenda okuzuuka nga Mathias Mpuuga ne banne bali emabega w'emisango gino. Ate era tufunye ekizibu ekirala era kikindeesa amangu gano. Uganda ng'eggwanga tulina ekizibu. Omukulu Balamu Balugahala afuukidde Uganda ekizibu. Ng'emuwuzze mulaba nti abasibe bonna ba National Platform aba foot soldiers abaali bakwatiddwa amakomera ag'enjawulo yabadde ng'agendayo okwogera nabo okubawa ddiiru z'okulya mu nsi olukwe
okuteeka emisango emikinike ku President of Robert Kyagulanyi Ssentamu era omukulu ono akyagenda mu maaso okukola emirimu gino. Mr. President wonna wooli n'abakulembeze National Platform saako n'abakulira komera ly'e Masaka njala bategeeza n'okubategeeza ntegeeze President of Robert Kyagulanyi Ssentamu nti waliwo olukwe olugenderere olw'okusibira baganda baffe obutavaayo Masaka mu komera nga bataddeko fayiro endala enjweteke Balamu gyali mu kuvuga ng'akozesa abasajja abava mu mambuka ga Uganda mu bukiikakkono bwa Uganda Bakalamojja bali mu komera Masaka naye nga wetwogerera bamaze ne batransferingwa ne bajja waawo mu komera Masaka ne bongera mu komera eddala oluvannyuma lw'okuba nti bakyagaanye okukkiriziganya ne Balamu ku misango gye bagenda kuteekako Akireo Kivumbi General Gaddafi ne Smart wa Bobby n'abalala nga kye baagala Akireo Kivumbi baleme kuva mu komera nga bataddeko omusango omulala ogw'obuyeekera n'okusangibwa n'ebyokulwanyisa mu bumenyi bw'amateeka kati efayiro Balamu gy'avuga era nga ayagala bagibateekeko baleme kuviirayo ddala. Kyatandise kitya? Balamu Barugahara agenda akyalira amakomera ag'enjawulo naye kati ku luno kamera zaffe zamukwatiriza ng'agenda emirundi zadde enfunda 2 akagenda mu komera Masaka nga sinkana ba prison wardens abakulu b'amakomera ne bamuyitirira abasajja Abakalamojja 2 abali ku misango gy'obumenyi bw'amateeka okusangibwa n'emmundu n'abaliramu nti bajja bo nsimbi empya n'enkadde bafunde nebye baagala singa bakkiriza nti Akireo Kivumbi Smart wa Bobby saako General Gaddafi n'omuntu omulala linnya gwenderabidde nti beeko baana bali mu lukwero muna bana Bakalamojja okuba nti badde bakukuse emmundu ozingiza mu Uganda naddala mu Buganda bazikozesa okumamulako gavumenti ya Museveni n'amaanyi kyabadde agezaako bagamba era Abakalamojja bano bo bafulumizibwa mu kkomera eri e Masaka ne batwala mu kkomera eddala looza bamale okubasetinga bulungi n'ebyokwogera bayinza okubaza oba batabazza then fayiro bagyongereyo bagisindika bagigatte ku ziri ezogga nti bakuba abantu oba bakuba bannamawulire. Kati mukulu Balamu Barugahare oli minisita ate obadde mu bizinensi yakutegeka bivulu kiki ennyo ky'ofa ne Robert Kyagulanyi Ssentamu kiki ennyo ky'ofa ne National Platform wakaveekawo empokola obuvuyo mussa abantu mukubya abantu emiggo oyogedde bitakwatagana era gwombadde emisango gy'abantu aba National Platform obateekako emisango obagaba wayize President video zivuddeyo kwegagoganidde ddala okuswalira ddala osigadde wonzise mutwe ng'era weeremye okuba nti otegeera nkusaba Balamu weefoosinga okutegeera ebintu byokola si gwase mu gavumenti ya Museveni abadde n'abantu amukolera dda tewaka bangi nnyo naye era baalemwa kiki ennyo ky'ofa ne Robert Kyagulanyi Ssentamu kiki ennyo ky'ofa ne National Platform muganda wange sigwe watandika National Labourers Movement era sigwe agenda ogiggala ofaaki ne Kyagulanyi ofaaki n'abaana ba Nuupu so njagadde otegeeze gwali tegeere nti Balamu akolagana abasajja abakulu bamukomerere Masaka nga bali mu kugula fayiro endala nga yikwasaganya ku by'emmundu nga bagenda kweyambisa Abakalamojja 2 abadde mu kkomera ly'e Masaka nga bamaze dde okwogera nabo okubabuulira enkola gyegenda okubeeramu bongere fayiro ey'okubiri nga kino kyakulemesa Akireo Smart wa Bobby ne General Gaddafi okubalemeza mu kkomera saako n'okuteekako abalala banagamba nti they are still at large kubanga fayiro egenda sigala ngeri open kitegeeza nti mwana pipupu ago banaakwata nga yaliko e Masaka kwolwo olunaku lwe baziika President lwagenda e Masaka okuziika kitegeeza bajja kuba bagatta ku fayiro eyo bajja kukwata abaana bangi nnyo bibalowooza nti bali musango ebino byonna Balamu Barugahare yabikola njagala Balamu muveeyo weegana vidiyo eno olwa lunaku lwakuna ennaku zomwe ziri 27 towaddeko Masaka nga wakobera emirundi 2 ng'oyagala bakwate Akireo Kivumbi wate babateeko fayiro ey'okubiri basobole obubasa baleme kuvaayo Masaka abakulira ekkomera ly'e Masaka akimanyiiko bulungi n'abasibe basinga obungi bakulabye ng'oli e Masaka ng'ogenzeeyo era olina access okuyingira ekkomera nga tewali akulemesezza ekyo njagala public ekitegeere era ebintu bino wali obikola ng'ogenda ebizira ne bakwabya wali obikola ng'ogenda ekitala ne bakwabya ne still oganya okutegeera nti public yakokuwa musajja gwe Balamu ojja kuleetera obuzibu famire z'Abaganda bo gwe abaana babo wabakweka abatine ennyo b'olinawo ndooza kuliko omuwala n'omulenzi wabakweka naye waliwo Baganda abali mu Europe n'abali mu America be tukyanoonyeza okukola fayiro Balamu gwe kennyini ogenda kweteeka mu buzibu obw'ekika ekyawaggulu olina okutegeera njagala weekako okutegeera so no awo nvuddewo njagadde abantu bategeere kyekigenda mu maaso mutambuze ka vidiyo la mukatuusa wa President abeere nga akamanyi bulungi nnyo
era waliwo kigenda maaso ba comrade baffe bitundu byenjawulo by'eggwanga bagenda bawambibwa ntegezeddwako nti ejjinjira bawambye comrade omu n'abalala bagenda abawamba ng'abateeka mu makomera forcefully nga bagamba nti bano bagenda bakulira badde bakulyetinga amagaali naye bemukwata bamumanyi mu public eri bemutamanyi ate nga bakambwe nnyo okusinga bemukwata so njagadde bategeeza ekyo nakyo mukitegeere akakomyawo kano kakubiri njala obubaka buno obwokubiri nga nako kalinga kabyakwerinda mwenna baganda baffe abagenda okunoonya ekiguli amagaala eddiba mu ggwanga lya South Sudan ngenda basaba baganda bange embeera eri mu South Sudan embi eno wiiki enkutte yakusatu nga mbalabula muve Sudan ne muganya okuvaayo bannayuganda bangi bali mu kuttibwa nga otwogerera essaawa zino bannayuganda abasirikale abagenda basavingira mu gira UPDF 500 battiddwa bannayuganda abawera 500 mu ggwanga lya South Sudan battiddwa naye tesobola kiraba wantu wonna naye nze nsobodde okufuna amawulire agali ku ground saako n'abantu abakonfirminze information eno abannayuganda abasirikale ba UPDF 500 battiddwa kati bannayuganda batali basirikale abali mu kuttibwa omuyolero olw'ensobi muhoozi zaakola n'ekitaawe era wetwogerera essaawa zino vice president wa Salva Kiir gwe bayita Riek Machar omu ku baali abayeekera bakkiriza bakole endagaano ya tontabalanga siri kutabalanga ono naye alwaliro akwatiddwa n'ateekebwa mu under house arrest wetwogerera essaawa zino amawulire gagamba nti vice president Dr. Riek Machar akwatiddwa olwaliro era n'endagaano eyakolebwa mu 2018 eyatontabalanga tusikutabanga siri kutabaala ey'emirembe ebadde ereese emirembe mu South Sudan okuba kati ng'eri matankane ng'empale za Museveni ebalumbye so kitegeeza nti ekibiina kya SPLM ne SPLA stroke AIO deputy chairman wakyo bo bagambye nti okukwatibwa kwa Riek Machar kimenya mateeka era kigenda kuleeta obutabanguko mu ggwanga lya South Sudan wetwogerere mundu eri mu kutokota obuteddiza kati ngenda kusaba ganda mwenna bannayuganda bali mu South Sudan munoonye wemuyita manyi nti amakuba agasinga obungi masibe naye mufube okulaba nga munoonye muyita mufulume eggwanga eryo nkiddamu mulundi ogusembayo munnayuganda era ali mu South Sudan nga agenda okunoonya ensimbi muganda wange oba oli mukazi oba oli mulenzi oba oli musajja nkusaba mufulume eggwanga lya Sudaani wadde waka tuli mu mbeera mbi ebyenfuna ne tokkirizibwa kutojja kufiira obulamu obwo olwa kintu ky'otajja kusobola kwejjusa famire eri Uganda abantu bali Uganda bajja kukuba amasasi bali abasajja tebaagala kumanya ekisookera ddala baategedde nti amagye ga Museveni aga Uganda gawagira Salva Kiir alemedde mu buyinza nga ate balina babadde ne chance eyejjako olunabe lwa Salva Kiir bafune emirembe kubanga oli abalemedde kumanyi nti alimu interest za Museveni sente zabazigenda Museveni era gavumenti ya Museveni yagiremezaako yensonga lwaki bali mu kukola ekisoboka okulanga bejjawo gavumenti Museveni era yatuteyo amagye ate nga naawo kawungezi ka leero saa zibadde nga 6 n'ekitundu Museveni asitudde amagye agawera wakati w'olunana ku 10 ne gayorekera eggwanga lya South Sudan olwaleero luno twogera kusanga 6 kuba mbadde siri ku line drones nezitegeeza nti amagye bagalabe nga gayingira South Sudan kati olwaleero kitegeeza nti ono olutalo baluguliddewo ddala kati mu South Sudan era kino abagambe ejjo mu live yajjo nti banagamba tugenda kufuna obuzibu olw'abasajja bano abatategeera nga bo baagala interest zaabwe n'okugaziya ensi zaabwe n'okugaziya abantu okuyingira mu nsi ziri nakyo kigenda tuleetera obuzibu kadabanga ali agatuteyo luli bagakubye bassemu bantu 5 kati tuteyo amala gali mu 8 gayingidde olwaleero kitegeeza nti abantu bali bagenda turning against bannayuganda abaliyo ate nejjo bwe twadde ku live yajjo amuganda wange strike machine yabagambye nti ku boda ya Uganda ne South Sudan abanoonyi b'obuddamu beeyongedde okuva e Sudan nga bayingira mu Uganda ekireese ate obutabanguko mu mawanga ga Sudan nebyokuba nti byobulamu bikyankalanye ewokusula ewokunywa amazzi buli kimu kikyankalanye naye ng'ensobi yani ya Museveni ye tafaayo naye weebuuza ssente bazijjawo eziddukanye entalo ezitali za ggwanga kubanga balina bizinensi zaabwe ne interest mu ggwanga lya South Sudan so njagadde obategeeza mutegeere ensonga ezo biri bannayuganda bali mu Sudan mbeegayire baganda bange muve Sudan lwakiri mudde mufiire wako obwavu nga tofiiridde ku mawanga ensega okulya ebisigala byo obulweko n'obuziikiro ngenda basaba mukome eweeka muve mu ggwanga eryo kubanga ekigenda okugwa Sudan
mujja kikwasako emikono ebiri. Kale bwe mmaliriza bategeeza ensonga ezo, njagadde mutambuza akatambi kana mutegeeze ne pulezidenti nti Balamu Barugahare y'omu ku bakulembeddemu okwongera fayiro ey'okubiri ku bakomredi Akyeyo Kivumbi, Smart wa Bobby, Jero Gaddafi n'abalala abali mu komere Masaka babateekeko fayiro zitagenda bakkiisa kuvaayo ng'omulamuzi bwe yali yasazeewo nti baganda baffe bano bakyanoonyezebwako bagira babeerayo so babataddeko fayiro Balamu yabataddeko fayiro ey'okubiri ng'akola n'abasajja abakalomojja babiri olwedda batransparingidde okuva mu kkomera eyo lutali mu kkomera eddala. Bino njagadde bitambule buli muntu abitegeere. Kale mwenna mubali kubeerako akatambi kakomye n'ensama mukantambulize katuuke ku buli muntu yenna anaaba asobodde okkawule mubali kumpuliriza. Ndowooza byebyo nga bw'obiwulidde ate munange nakugamba nti tica wayogera mbasiddamu kubanga munange oyo buli kimu abimala waniino abimala ebyeyo byonna zi security alerts byonna abeera nabyo era abireeta so mba sisobola kuddamu bw'aba ayogedde. Ate munange ku nsonga ezigenda mu maaso waniino mu ggwanga Uganda naddala ensonga z'amataba ezaaviiriddeko abantu okulaba namungi w'omuntu, abantu abamu amayumba gaagudde, twafunye cases abamu nga bafudde waniino mu Kampala namutiko enkuba eyatoonye. Akati Lord Mayor omukulu Kanso Elias omukulu Lord Mayor Kanso Elias Lukwago yavuddeyo n'abanga alumiriza nti munnange mbu omukulu hamu mbu yazimba wali mbu ya blockinga emyalo egyali gitwala amazzi era nti amataba ago okubanga enkuba etoonya ate ne gaba nga gayingiza abantu mbu aga amataba gemulaba kukula otutawa temubuuza mulala yenna ago gahamu agerugo gayinza okubaga ba forest mall bali ba shoprite abagemu naye agakulokotawa buli eyakutte video yakutte ki namwe abakamera buli lwoleeta amataba kukulokotawa teekawo ekireetako mu kooti eno tetubagamba ku mulundi guno ngenda kuba musanyufu nga ndabyeko omunene ngali mu kesisi y'ekkooti wano kuba bulijjo wano ndaba baleeta batembeeyi baboda njagalako ndabeko eyeeyita omunene ng'ayimiridde mu kaguli wano kubanga mulundi gwe nasooka okusanyu kwe kulaba mukyala Nabukeera ng'akaaba ng'ayimiridde mu kaguli ne bamuweerezaako eruzi oyo wa Nabukeera akeeru ku mulundi guno nadde njagala okulabako omunene ne ngamba tufunye haamu ne batandika ne bagira bati ebiseera ebyo acting director Lusa natandika kwebuzabuza n'ayita meeting wano natuula ku TV bwengi nembula okuyita mu TV okugwa Lusa mu bulago nga mulaba ku TV bwengi ali mu ofisi eno y'ofisi ya Lord Mayor ng'atudde mu ofisi ya Lord Mayor alina criminal harm bakutula ddi butya bwe bagenda simanyi okugogolola omwala okola ki katono mpite mu TV ngwe Lusa mu bulago omuntu aliko charge sheet alina okulinnya ajje wano mu kaguli omuleese ku Lord Mayor's Pala wano mutuule mu mulimu meeting weewaawo byebyo ebigenda mu maaso naye ng'abantu abamu bavuddeyo ne bagamba nti oyo politics w'eggwanga Uganda nti kubanga tukimanyi nti ham mbu mukozi wa Museveni atombuuza kubanga sibimanyi nnyo naye nange mbiraba wano nga babyogera ate abamu bagambye nti ye abangi lwaki abaana ba Nambi bebeerumangana buli kaseera nti Lukwago Muganda ate hamu Muganda kati tetumanye ekituufu kyekiriwa beerwana lwa politics oba Lukwago kyayogerako kituufu obanga bya bulimba ekituufu munnange nange sikimanyi naye nga byebyo ye bwatyo bwavudde twalabye muganda wa Museveni omukulu Toyota Michael ye yavuddeyo n'abanga blaminga bino ebitongole omuli kya KCCA omuli ekitongole kya NEMA nti bano be bakoze omulimu gw'amaanyi okubanga bavumisa NRM nti kubanga bebagabira abantu gondo olukusa olubakkiriza okubanga ate bazimba mu ntobazi nti oba oliawo bebalina okubanga bablaminga abaffe ekituufu kyekiriwa nze naawe naye nga bwe tulinnya obutereevu okubanga byonna tubikubeera nga tubikutuusaako wonna woli wonna w'osinzidde ngamba bugambye nti munnange gwe tuula butuuzi kkalira nywera
singa obwanga omaze okusubscribinga ku channel yaffe that is NCK TV, subscribinga, ringinga that notification bell, sharinga, likinga ebisigadde buterevu mwena yonna gy'oli yonna gy'osinzidde amawulire nja kubanga ngakuwa era nja kubanga ngakutuusako mu bujuvu bwako naye nga ensonga yeeyo eri mu ddiiro essaawa ya kakati. Waliwo ebintu ebimu sometimes tubibuusa maaso naye nga bituufu kakati awo simanye ekituufu kyekiriwa kituufu haamu yaviiriddeko ebyo byonna bye twalabye olunaku olw'eggulo oba nedda oba NRM eremereddwa mu butongole. Nze naawe sigala naffe tovaawo.